Tegwali gwa kuwena alaga ngugulu. Naye ate engujulu eyinza etya okuyinga omufuubeero n'egenda eyita ku mukoobeero oba n'eyita ku lwola? Wamma eno ddala tekoobedde egudde mu kyayo era gwenna eyateze akalembe okutooza ezo enkulubiru ebintu biyingiddemu omukoosi. Lusuulemu emisanvu oleme okugenda ogw'enswa ate ogende ogw'ennyama. Omanyi ogw'embuga gutta ogw'obuko ate ogw'embuga gutta atagenze. Guno nno si gwa mannyo wenu okufaananako ng'oli alaga ekiwanga. Bagalira ery'ekyanga mutaayi nze nkutte ekisimbiri sisobola kukaayanira jjuba ng'ate nkutte enkofu. Oba ng'ow'ekisimbiri yabadde yeebuuza ey'ekisimbi munnange luno Oluganda luwooma kawoomera nnabuka. Wuliriza Oluganda kawoomera nnabuka naawe olwewuliriddeko olwo olukulese ng'olinga alumbiddwa omutemankiiya. Yenze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro, Nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeya Kimu Kiwoowo Lumunyo gwa Vvu atalina mazzi talya Ssaava omwana ow'Abambeja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi mu lulimi Oluganda ow'ensonalulimi ey'ekininni mu luno olulimi Oluganda olumpoomera ennyo wamma ggwe okwetoloola Ssengendo Nabulamu ng'ate lwagalwa nnyo abantu bonna okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Bw'owulira ebyo obeera tokyabuuza nkulembe ate abagalidde enkulembe nti owaayi obagalidde ogenda kugoberera malombe oba ogenda kugoberera kugoberera guli ogwa jjuule n'omubuuza nti enkulembe ddi lwe yali egoberedde ogwa jjuule okuggyako okuwampanya obuwampanya n'okukuusakuusa nga anaakokya nti siigawo evvu oba okupalapalanya wamma ggwe nga atatte mukago nti ate w'otuukidde wano ng'omukazi taliiwo byonna biba bya ntanantana era ng'ava ku mulwadde kubanga obeera ogamba nti oba kenvuddeyo kano gyali oba taliiyo kale ebyo bwe bityo bwe birabise nze neemaze eggooga kale nno kemmaliriza okubeera nga neekansirira olulebaggo ate muzikirize nsuule oluleeba.